bulijjo tamale ansanize natete feba noddala bwe kituuka ku bikozeseddwako n'ebipya bye tujja okwetooloola ensi yonna ebbeeyi layisi ku byonna bye tutunda omuli ebibajja eby'omulembe ng'ebyawaka office restaurant kw'ossa ebyamasannyalaze omuli tv flat screens the fridge ne kalonda yenna ebya salon kw'ossa n'ebirala byonna tutuukirire otukuze byonna by'okooye nga wabikwata bulungi ebbeeyi nnungi ddala tusangibwa natete awali central college mu maaso ga elcom ku kidde nalukolongo erimu abejjinja mbale yiganga mutusange mukono okulina na mukono resort hotel eranga mu transport bwebibajje waabwereire tuliko note 75 note 6 8 8 78 ne note 7 4 9 5 7 5 TAMALE & SONS for business solutions.